Echali Ugandan lifestyle amanya nze wasyo manel mulimutya mujye bajye mukwasaganya nsubira muri bulungi amunange omusajja alete meri yaje tuletera nabagamba nze njya babulira buli kimu ekifa njya kuba nnyonyola buli kimu ekifa ku struggle eno njya kuba bulira buli kimu ekijye ku nebijye kusako we kusa njya bibagamba kubanga mure bakamwagadde nyo bimanya ate bibakwatako. Emeri yajja eya East Africa. Mujimanyere yafe Woody Williams eyo yemwagale nnyo. Emeri yamwe. Munange otubale tuli awo nakulwa leero. Yajja yasooka nezigenda nezigendala. Leero waliwo emeri endala. Emanyikiddwa nga USNS Carson City. Eno Sea Lift. Eze. Yote ze wano East Africa. Eze wali wagule Sudan, ku Port Sudan. Ntutekera kanya mulunji nyo. Eze, eno, meri yaba Amerika, yaba Navy. Kwenjogera kuba Navy, mba njogera kujeri yaba Amerika, eri okumazi, eri alese ne meri, eri wano, emeri ya mweo. Irabe bamuwe, balese ne meri yenu, ya USNS, Sea Lifter. Wali waguru wa Sudani, nembuza, what's going on in Africa? Okusinzira kumudomizi we meri yenu, amanyikiddwa nga Frank, Captain Frank Okata, bamuita Frank Okata, bino byatugambye badibya luzungu. Agambye nti we are honored to work with the Sudanese, with our Sudanese partner, in the enhancement of maritime security. Yee. Mukauli dako burunji njo, ntituli basanyufu okola gane banakufi aba Sudan. Kunsonga zo kutereze security, kubiyo kumazi. Emeri jivalese USNS, Carson City, omulimu gwayo, ogusoka nene gwaguga, kweti kanago. Enekola mkweti kanago, ngejisapulayi nga muntaro. Etambuza na abasirikale. Etambuze nnango y'abasirikale mmere gye banaalya n'ebirala. Ejje kulanga backup. Kitegeeza Woody Williams webera nga alwo ekibulako. Eno USNS Carson City. Omulimu gwe okujjanga ekavalinga mpola mpola. Etulako obunyonyi obutonotono obutali bunene nnyo ng'opula kweri bwaguuga. Etambuliramu zibomu. Etambuliramu emizinga. Egiba gisigalidde emabega. Etambuliramu ne backup. Eno we twogerera eri ku mwalo ogwa Port Sudan egumbye. Abafo mtu yandi ebuziza lwaki Amerika yandi ze e Sudani. Njagala sagala mwera bile Sudani eno baka malo okujjako mukulembeze wayo Omar El Bashir 2019 yamuleka waguru ekyo mwaki manya okwekalakaso okwali mu nsi eyo okwali okuyitirive nnyo okwakunkumula n'ennyenje okwava ku beyeni gati. Omusajja yali abafugidde emyaka omukulu Omar El Bashir kooti y'ensi yonna gwe yali enoonya okumala ekiseera abasajja baamujja mu buyinza. Ono y'omu ku basajja abaali bakitoguba ba Afrika abaali tebakkiririza mu bazungu bano era olw'ebikolobero byajjakola ebingi omuli okulya enguzi okula ssente z'omusolo w'e Sudan okubonyaabonya Abasudan n'okubayisa obubi abasajja abazungu aba ICC ate njogera ku ICC banjogera ku Amerika UNICC nga bamuwenja bubi nnyo. Yajjako ne wano yogola bambisira nga bamunoonya ne batamuwaayo. Era ensi nnyingi zaali zinomuwaayo wabula ate abamu bamutereka. Kubanga omumpombe eyo y'omu ku mikwano gya President Museveni. Era yakyalako ne wano nga bamunoonya naye nga najja wano. Kati ICC, USA n'abasigadde baali tebakanyaako na gavumenti y'omukulu Omar El Bashir. Era be bamu ku abo abaali abasanyufu ennyo nga gavumenti ya Bashir yegudde. Era katotokerera Sovereignty Council yefuga e Sudani waguru wano. Bano bagambye okujja okukyala e Sudani bazze lwa nkolagana empya ey'okugeza okutuukiriza emirembe demokulasiya n'ebisigadde mu gavumenti empya eya Sovereignty Council eriyo yebaleese. Abamerika
bageza kubanga batondawo enkolagana empya wakati wa Sudani na Amerika etabaddewo ene meri egenza okujja nga mu January emabegawo e Khartoum omu ku bakungu deputy commander owa civil military yakyalayoko Andrew Young omu ku bakungu mu nsonga z'ebyokulwana n'ebyokugatta ensi nga yakyalako e Sudani oli embozi zino ezimakinga emeri egenze Sudani era nayo yeefaananyirizaako Woody Williams ebadde emaze emyaka n'ebya n'ebisiibo nga tejja mu East African Coast wabula yazze neno ebadde emaze emyaka nga Amerika tebaweerezaayo meri naye baagiweerezaayo wabula bo baagibaweereza nga dikiteeta baamuggyako abafumu naiza okubuuza abajjako dikiteeta Bashiri bo baali baani emboozi eriba yalulala muli gyembuuza ndigibanyumiza baamuggyako batya byatandika bitya byava kuki tuli binyumya naye nga byalimu omukono omunene ogw'enjawulo Abamerika bano balina kye batugamba mbu bagezaako kubanga baleeta emirembe ku kontinenti ya Afrika emeeri eno ebaddenga nnyo ku Red Sea US Nkason ebaddenga nnyo ku Red Sea okwo ng'etambulirako era ng'omulimu gwayo kugezaako okutebenkeza mirembe ne bagambye eno nsombi ya nago etambuza ennago mu buli nsonda etambuza military etambuza ebyokulwanyisa etambuza emmaali ebesigalidde emabega mu deployment mu biseera by'okulwana eno emeeri gwe mulimu gwayo kati ate eri ku East Africa eyo nkubi mbobonzi kati ate ye Sudani iyo yegoberere ekulembera okuba kitegeeza kubanja bwawerekera kakuwalana gujja bagira teebereza nga Kasoni yeri mu kuwerekera ki Woody Williams bwobala olugendo oli okuva wali Woody Williams weri okutuuka Kasoni weri lugendo lutono nnyo si luwanvu basobola okuwuliziganya bulungi ddala namugamba gundi kati sembera leeta ku bomu erasigalidde leeta ku chopezo tulabe ng'ono siwo mizero zaabuzeemu twetaaga ye endala muzireete mutwongere ku bajasi au tugeza ye ebyo byabiri awo ku meri eyo eri awo waggulu naye omwagala amabuulire bigikwatako sijja kubibabuulira yeno si nene nnyonnyonnyonnyo ekiri awo si nene nnyonnyonnyo zaati naye nga nayo weeri ebeerako abajasi 312 abajasi ba Amerika 312 muganda wange tomanyi kye bayinza kukola nga baakulumbye tobeegombanga okitegedde etikkira ddala ebintu nga bw'okiwulira era etambula etulako obunyonyi obutintini obwo obutandikirwako n'okukola ebirala ennyonyi nwanyi meeri y'abalwanyi nga bw'okiwulira era eri in service ekola tutegeraganya bulungi nnyo so eno ebagigasseeko kakati bano Abamerika ekibuzo kiri nti emmeeri ze batusombera okumuoku mu Afrika zaaki lwaki eri endala eno baagireete eno wansi ewali be babanja kakati ate lwaki eri baagiteeka eri waggulu nga gwe babanja baamuggyako dda ne bajja bamiitinga ebyo batabanja ebintu bino mubirowoozaako nga we mbirowoozaako owambiwulira ne mbirekaawo njendekerawo bibagamba mbagambye nti enkolagana ya Omar el Bashir na Amerika teyaliwo era Omar yavaako 2019 batabaya kamalo vaako katuli 2022 years emeeri nejja ey'Abamerika bwebulide captain wabe Frank Okata agambye nti bagala kuteekawo nkolagana napya ne Sudani empya bagala kuteekawo nkolagana ennungi ne Sudani empya sigambye gundi empya ngambye Sudani empya Amerika bagala kusaba nkolagana nayo kati ate kikaseera kekamu n'owulira nga ate eno ku lubalama lwa East Africa nti ate yo basindiseyo lugogo mafu omwange abasajja bano balina okubanga balina well planned mission gye bagoba gye tutana bakuwa budde naye nga tulina kwebeereramu ne tulaba tufogwafe kwagobera mawulire ne tulaba ebiddako nze wasu Emmanuel.